tusembera gy'oli nawe okwolesebwako Mukama Katonda ogamba okwolesebwa kwonna kwolina gyali kati byonna bibeeyinje kubanga yakumanyi akamukamaangeko ekyokulinnyako koba olinyira ng'ogenda soga ogenda kulabika tukoola bamalayika ab'okutubeera mukoowole mugamba ogenda kusanyuka mu maaso gwe ebijjulo bigenda kusanyusa oluganda Mukama awulira gwe n'omusango gwe yogera naye nti tagenda kukuleka kubanga yakusuubiza Mukama tagenda kukuleka ne bw'oli mu bizibu ebyekana bitya tagenda kukuleka tagenda kukuleka enda kuyigira wamunaye newakitange gyetugenda okubeera nga gokomekereza ebyo n'ebyensonyi ebikubira okama mu mutima gwakolubesibulwaleero kigenda kusanyusa nekoli wamu naye kubanga Mukama Katonda agenda kubeerera emirembe musaba akubeerere mu buli mbeera zonna awamu naye tagenda kulekerera webalidde Mukama Katonda w'ebigambo ebirungi emisolo byeyogedde naffe webale nnyo kabaka w'abakabaka webaze Mukama ku bigambo byo kubanga eyebadde essaalayo bibadde okwolesebwako eri Mukama Katonda bibadde ebigambo byo by'oyitamu nga Mukama akugumya webale nnyo Yesu kubanga bingi nnyo tubiyiseemu naye w'oli otusuubiza nti n'ogenda kutubeerera kale Mukama wange obeerere buli kino omwali wano Mukama kiringanga ennaku ezibulayo entono okumalako omwaka naye olusozi lukyali lunene mu maaso gaffe Mukama kale tukusaba otubeerere Mukama wange buli kino omaze wano alina ekyokwogera Mukama kale eriyo n'abasirika naye era emitima ogiraba Mukama kubanga era bwe batyo baatondebwa naye Mukama taata gwakebera emitima yingira mu mitima leka tukwebaze olw'abaana abakomyewo Mukama n'abalala bakyali ku masomero Mukama wagenda ensente awuse jangu otubeerere Mukama nga tulaba ng'ebyekkanisa ebinyuma ebirala tebikyanyuma naye jangu otubeerere Mukama tulaba ng'awali ensindikagano mu ggwanga Mukama wange jangu otubeerere tulaba accidents zitabuse jangu obeerere Mukama kubanga oli Katonda ow'ekisa otusuubiza nti tugenda kubeera wamu naye tetugenda kukulukuta Mukama nga gwe w'oli Mukama ekigenda okutusanyusa gwe kubeera wamu naawe Mukama kale Mukama wange twegwe mu kusinkana wamu naawe okuliirako awamu naawe Mukama okubeera mu ssanyu Yesu kabaka w'abakabaka Mukama wange jangu otubeere jangu otusaasire
ne wiiki ng'egenda okutandika Mukama tusindika mu maanyi Yesu omwoyo omutukuvu babadde batubuulira enjiri Mukama wange okwagala okwo okwagala okutaliiko kwo Mukabaka w'abakabaka Mukama wange kwe tuba tutambula nako nga bannaffe balabika ng'abatukosa Yesu wange leka okwagala kwo kujje gye tuli Mukama tulabika nga naffe abakosa bannaffe Mukama wange leka okwagala kwo kulabike kubanga okwagala kwo kwe kusinga byonna kale tubikwebaliza mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Kale ffenna tuyimirire twegatte mu bigambo by'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okuseetima omutukuvu beennaffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Ekisa kya Katonda mwetika abooluganda mwenna Katonda ayinza byonna bawanirira ebisa obwenyi bwakwattu ekisa ab'emirembe era akuza omusana gw'amaaso ge nere nyafese okutegeera kwonna yensaba gibakume emitima gyammwe n'amagezi gammwe mulewo okubakumanya Mukama Katonda n'omwana Yesu Kristo Mukama waffe mukusatafayinza byonna kitaffe n'omwana n'omutukuvu so gwe naye gw'okwavaako emirembe n'emirembe.